Banayuganda bawanga lya mugwanga lya Sudan bakomezeddwa ku butaka nga babawonye obusambattuko obuli mu ggwanga lino ng'amagye galwanagana. Bano bayaniriziddwa Jeno Muhoozi Kainerugaba ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Omubaka wa Uganda mu South Sudan Dr. Rashid Yahya Semuddu yeebazza omukulembeze wa Uganda olw'omutima omulungi gwe alina bwe yavaayo ng'olutalo ne lwakatandika n'awa ebiragiro eby'okuzza Banayuganda abali mu ggwanga lino. Okwebaza His Excellency the President kubanga mu mutima gwe ogw'obuzadde yatuweerawo ekiragiro ng'ekizibu kino kyakatandika okubeera nti tugoberera embeera z'Abannayuganda n'okubakomyawo eka oluvannyuma lw'olutalo okubalukawo wakati w'amagye agagoberera ag'eggwanga agagoberera omukulembeze w'eggwanga n'amagye agagoberera Vice President Onagamba basobodde okunenya Bannayuganda bali mu nsi eno era nga bano bayogera n'abantu abawera ddala bisatu era nga bano basobodde okumya Bannayuganda abawera ddala 211 ate nga 36 bekomyawo bokka ne tugezaako okukumaakuma Bannayuganda ne tufuna ennamba ya Bannayuganda 13 nga tukozesa enkolagana yaffe ennungi ne Ugandan Community mu Khartoum naye tusobodde okukomyawo olwaleero ennamba y'abantu 211 waliwo ennamba ey'abantu nga 36 abaasobola mu mbeera y'ekyekango obutalinda ne bayisalira amagezi abamu ne bayita Port Sudan abamu ne bayita route gye twakozesezza eya boda ya Ethiopia abalala ne bayita Juba. Ayongeddeko nti bakyakola ekisoboka kyonna okulaba nga bakomyawo abo abakyaliyo nga bayambibwako ebitongole eby'enjawulo. Ekitegeeza ennamba y'abantu nga 50 tennakomawo naye tukoze ekisoboka kyonna tuguddewo omukutu gwa WhatsApp ne tusaba bonna be tuzze nabo okwegatta ku mukutu ne bastaafu baffe bonna abembase ne bastaafu baffe bonna abembase bakola ekisoboka kyonna okusaggula Bannayuganda bonna be baba bafunye babongere ku mukutu nga Ministry ya Foreign Affairs ekola ekisoboka kyonna okubeera nti nno tukwasaganya Bannayuganda abo wadde nga kiyinza okubeera ekizibu okuddayo mu ngeri eno ebaddewo naye gavumenti ejja kukola ekisoboka kyonna okubanoonya n'okulaba engeri gye bayambibwamu. Dr. Rashid Yahya agamba nti tewali Munnayuganda yenna yakoseddwa nga bano bali mu mbeera nnungi kwa bano bakola ekisoboka okubakugira okusigala ewaka ng'engeri ey'okukumamu obulamu bwabwe. Abannayuganda njagala okwebaza Katonda nti tewali Munnayuganda yenna afiiridde mu lutalo luno wadde okukosebwa mu lutalo luno. Nga embase bastaafu baffe bonna olutalo bwe lwatandika baakola omulimu ogw'okutegeeza bannansi okusigala awaka okwewala okufuluma ebintu byonna ebisobola okubeera nti nno bibeewaza okugwa mu buzibu era ne tubeebaza Bannayuganda ne babeera bawulize paka ekiseera bwe kyatuuka eky'okutandika okuteekateeka okuvaayo. Noeli ni kulabako Delta TV amasukkulumu.